Yes, school PROJOURN media byo ebya mukyala speaker Anita Among buli lukya byeyongera okutabuka essaawa zino nga bakamala okuyisa n'okufuula eteeka ery'ebisiyaga litandike okukola mu ggwanga erya Uganda okuyita mu mukulu genoyoweditibwa bulwa Museveni abazungu tebalutumidde mwana bwe bavudde ne bagamba nti omukyalo ono ate ye bakansolinze ate visa ze ne bakansolinga buli kimu ate mwetukyakozesa ne bagamba nti omukyalo oyo tumugobye mu ggwanga erya Amerika era nga kigambibwa okuba nti omukyala ono ye violating the human rights. Omukyala ye speaker Anita Among ebipapula emails byonna ebyamutuukiridde yafunye ne corporation agamba owaayo kikino kyeneetantadde era nga essaawa zino wenjogerera omukyala ono bagenda otandika omusako buli kika kya sanctions naye nga wetudda mu mazima okutaasa ensi yaffe waliwo decisions ezino bera entufu tuyinza kukkiriza bisiyaga mu nsi yo okujjako ng'olidde mu Katonda olukwe ebintu byagaana emyaka n'emyaka egyayita n'asanyawo ekibuga kiramba lwa bisiyaga ate kati mu olw'okuba nti abazungu banaabawa omusimbi balina bye bagenda obbassaako ne mwefuula nti ate mmwe mubikkiriza so mu mbeera eyo leero speaker Anita Among nange nsaidinzeeko na ye kyonna kye banaamukola ajja kuba akoze nga saddaaka okubanga ate at least mu bibi mu bikolobero byazze akola kino kyo yakikoledde Katonda eky'obutakkiriza bisiyaga mu ggwanga erya Uganda PROJOURN media.